Abaana bano kati abakuumirwa mu maka agakuuma abaana n'okubudaabudibwa aga akowa waswa Semanda Brian ng'amanyiddwa nga Spider yasuubula abaana bano okubatwala e Kampala abafunira emirimu mu mabala ag'ebbeeyi ko n'amayumba g'abagagga nga tewali kye bajulwa ono oluvannyuma lw'okubannyonnyola yabatuma bagende ewaabwe bajjeyo ensawo zaabwe nabo kye baakola olwo ne bessa mu ddene obuli embeera yababijjirira ate eyali abatwala e Kampala bwe yabeefuulira n'abatwala mu looji embirizi olwo n'atandika okubasobyako omu ku omu. Kabaawo w'otunoonya twali tumunyonya ne tusanga Spider n'ayita muganda wange n'amugamba nina omulimu n'atugamba okukola mu baala e Kampala n'atugamba yena ne faamu ayinayo n'ennyumba musobola okugendayo ebbaala n'ogenda mu faamu ye mulimu ennyumba buli kimu mwaba kale buli kimu mulina okukirya buli kimu nga abalabirira bulungi kati bwe yatugamba n'atugamba ikawungezawo nga budde buzibyemu kati ngende munene engoyi zammwe bwe twagenda ne tugenda ne tuzinona ani bwe yamala n'atuza mu motoka n'agamba tugende e Kampala tuuka ne ttawuni tugenda ne tugenda ne tuuka ekyazanga n'apangisa looji yatukozesa nga tumaze onyunya buli kimu ekiri ku mubiri gwe yatandikira ku muganda wange bwe yamala n'adda ku munnaffe omulala n'amala n'adda ku nze. Omwana omulala alambuludde nti omusajja ono ng'abatwala yasooka kubayisa mu bifo ebidigidirwamu ng'eno yabagulira bbiya n'ebitamiiza ebirala n'oluvannyuma n'abakaka okukola kaliyoki paka walorumu nanyini zombo bamuyita Nasiri gye batupangisa mwe yatukozeseza. Abamu ku bano basabye abakulembeze eryantonde okusitukiramu bataase bannaabwe mu kitundu kino abakola mu bbaala n'abakuluusibwa obuyinza banoonyerezeko abaana ate abakola mu mabaala nabo babajjeyo. Bano bawanjagidde ab'amateeka okubonereza omusajja ono asobole okukomya omuze gw'okusobya ku mabujje. Ab'amateeka basooke bamukwate bamubonereze abeeku poliisi amaleyo ebbanga nga ddene. Akulira ekitongole kya Okukabasanya David Kalanda ategeezezza ng'abaana bano bwe bagenda okubudaabudibwa babajjanjabe n'oluvannyuma babangulwe mu mirimu gy'omutwe kyokka n'alaga obweraliikirivu olw'omuwendo gw'abaana abakukusibwa ogweyongera buli lukya. Neno abantu abayita mu mbeera ey'okukusibwa njagamba bali wakati w'abaana 10-15 nti si bonna nti baendinga apo okubeera mu projekiti okumala ebbanga abasinga bwe tubeera nga tumaze okukola rehabilitation tugezaako okubazisetolinga eri famire zaabwe. Omwogezi wa poliisi mu Greater Masaka Twaha Kasirye akakasizza okukwatibwa kwa Waswa Semanda amanyiddwa nga Spider ng'ono yakwatibwa mu bitundu bya Mbirizi era nga yaggulwako emisango egy'okukukusa n'okukabasanya abaana. Omusajja ono ayitibwa Brian Semanda Waswa abasinga gwe bamanyi nga Spider twamukwata era nga avunaanibwa emisango gy'okukabasanya abaana n'okubakukusa. Embeera eno ewaliriza poliisi okutandika okubangula basajja baayo mu nkola ey'ekikugu ey'okulwanyisaamu ebikolwa bino. Bano bali mu kutendekebwa Maria Flo Hotel Masaka ng'amyuka omuduumizi wa poliisi mu Greater Masaka Wandera Jamada ategeezezza nga bwe babadde balina okusoomoozebwa mu bukugu bw'okulwanyisa ebikolwa eby'okukusa abaana. Tebalina bumanyirivu oba skills ez'okubeera nga banoonyereza ku kukusa abantu mu ggwanga muno. So eyo ebadde emu ku okusoomoozebwa kwe tulina. Dr. Asia Kayongo avunaanyizibwa kubangula abapoliisi agamba nti okusalawo okutandikira mu kitundu kino bakizudde ng'ebikolwa eby'okukusa abaana biri waggulu mu Greater Masaka. Ebadde nga bwe twakola research analysis yaffe twalabanga ensonga z'okukusa abantu zaali zigenda waggulu. Tugezezaako okusomesa abaana abakola investigations neera nga tulaba embeera teri mu nteeko nga twali gyagadde ne tusalawo tukyongeremu tutaddeko kati abo abakolagana n'abantu mu communities zaabwe
niteka umuna ba crime intelligence tubagatte wa mati tulabe ntongera okubanga tukendeza kumbere eno musaidi yebendo bendo ya Greater Masaka.